Ekibuuzo kiri nti ani aloga babu. Ekibuuzo ekyokubiri n'enkireeta. Babu mulalu oba agenda gwaddalu. Ekibuuzo ekyokusatu n'enkireeta. Olowooza yutani atandise. Ekibuuzo ekyokuna n'enkireeta ani mukyamu. Nemba n'ekibuuzo ekyokutaano omuntu yeesigaani. Tugenda kutambulira mu buufu obwo. Tutandise. Wandikola ebintu ng'olowooza oyagala kutereeza ng'osajjula busajjuzi. Oluvannyuma nebadage babuya amazima alina ebizibu. Samantha oluvannyuma lw'okukwata ekkubo n'agenda ewa sisita we. Omwami babu azze boogere mukati wano wava obuzibu. Bali ba luganda. Babu kati ayagala ssaawa eno okuzikiza Samantha oba amutemeko ebiwawaatiro mu njogera nti Samantha avuga babu sipiidi. Luli Samantha abayita n'ayagala genda mu maka ga babu nga babu takiraba nti bamuvuga sipiidi. Lwaki? Kino abasajja kibawa ekyokuyiga. Kitya? Nti tuyigeko okubeera contented n'ekyo ky'olina. Kyekimu ku bizibu babu bye yasanga nti babu mu butaba contented na mukazi we ate omukazi ewaka atulaga nti buli kimu akigaba. Omukwano agulina, ekitiibwa akirina, mentally wise okubanga ategeera qualities azirina nekiddayo babu yali anoonya ki alyoka agwe ku mbalangu y'akakazi. Ssaawa eno we tuwogerera akamufuukidde ekirala. Ssaawa eno Samantha afuukidde babu akayinja mu ngatto nti it's no longer about relationship, now it's a command. Obo kitegeera. Kino abakyala zino ze zimu ku nsobi ze mukola mwe ne muvaawo nga mulaba nti it is okay, it is fine, naye ne mulyoka muleka abantu nga mubakubye amafumu oba emisumaali gye mutagenda kubajjamu. Nti babu yatuuse n'okwejjusa lwaki yasisinkana akaseregende kano. Omusajja waatuukira nabagambe era kansiremu mbagambe ebigambo bino. Ebiseera ebisinga omuntu ebigambo by'ayogera mu busungu oyinza obutabitwala, naye omuntu ebigambo by'ayogera mu lwali biba siriyaasi nnyo. Kati babu ayogedde mbu olw'obusungu obungi nejjusa biki nakulayo ebiki simanyi nkitadde nze naawe twekyaye bla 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 bla. Gundi waliwo ebintu ono omukazi si waakukyayira ku Facebook, si waakukyayira mu kkubo. Babu fa n'ebizibu byo oyigiriza abalala. Babu wetika omusalaba gw'okuyigiriza abasajja bonna nti si buli mukazi nti agenda kufugibwa bw'atyo, si buli mukazi nti agenda kuyisibwamu amaaso, si buli musajja like. Omusajja yenna, learn to be a man to control your home. Don't let people to help you control your house. Temudida ba third partners kujaba controlling amaka gammwe. Na ye twakola ensobi emu, babu wakola ensobi emu egenda okusanyawo paka ne bw'olikolota togenda kudda nguru. Olunaku lwe wakitegeera nti Samantha muganda wa mukyala wo lwe walina okukistopinga kati ssaawa eno gwaleetera abooluganda bano okulwana. Waleetedde Samantha okuba nti ate yagenze ku sayidi eya mulamu. Mulamu omuzibu, mulamu omuwi w'obutwa, mulamu atalina kyafiirwa, mulamu ali against your success. And guess what? I don't think nti sister wa babu ali interested mu kukula akulana kwa babu oba mu relationship ya babu. I don't think he's this kind of sister yengo mulimu gwe tayagala kumanya. Fana bizibu byo nze bwendaba muganda wa babu kyekyo kyali.
bufuna mucha kuyiga chi mubino byonna byonna byetubeera tulaba tufune ekyo kuyiga nti ebisere bisinga ebintu tebikola nga bwetuba tubyagala wabula nabyo bibane kwe bisinzira okubanga bikola bwatyo babu agamba Samantha nti nze nawe tetukyaliwo nze nawe tukite Samantha gobola badala ayinza okukkiriza bw'obeera nga gwe Samantha ddala oyinza okukikkiriza oba naawe tosobola nze nno ndowooza Samantha wandikitadde before it is late notalumizibwa notagenda wala nnyo kale at least bw'oba tewamanya obutamanya tebukujisaako musango well and good but tetukikulembeza nnyo oba tetukikuliriza nnyo nsaba tukireke Samantha calm down Samantha totuvuga speed Samantha ogenda tukozesa ensobi Samantha ogenda kutomera obo kitegeera wabula eno yuta nchano nya yuta ni weli kuba ndaba amaka gagenda kusasika gana amaka gagenda kuyulika baluganda basatu baluganda babiri ku musajja omu oli gwatayagala eno kugamba olabira ddala nga waliwo pulobulemu z'obuzibu eziriyo okujja bigenda kugwerawa ani anayawukana n'ani ani agenda okusigalawo byonna nze ngenda kubaawo wano nga ndaba tugenda kavuga okutuusa eyo gye tulikamalirako kaligwa katya nze naawe kayitibwa katya yutani oba endeka mwoyo oba toweterawo subscribing like nga commenting ahate o sharing it's your boy Peter Rock 51 nkwagala nyobera bulungi weraba